mwebale nnyo mwebale ddala okubanga mugoberera oli ku Uganda lifestyle ze salina sif kakasa muli bulungi nnyo yonna gye musinzira okubanga mugoberera Uganda lifestyle kakati balamusako n'ekiramusa ekyenjawulo salamu aleikum warahmatullahi wabarakatu mwebale nnyo okubanga tempo zimubeerayo mu nteekateeka ez'enjawulo kakati nnagaliwo mukyala wa Dax Cartel Momo19 onono bamunoonya era avunaanibwa gwa kubba Bankuba kyeyo onono yabalimbalimba okubanga ate mpozi abatambuliza ebintu n'abajjako obukadde obuli 40 so nga ate waliwo munene wa NBS agenze maaso n'okubanga akuba embaga so nga ate sewa ayabulidde big talent bwatu n'agenda akole ejije kakati omukyalo oba omuwala ono Momo19 jukira nti ono mukyala wa Dax Cartel era nga bano jukira nti embaga yaabwe mujjukira byonna ebyaliwo okuwoowa era nga bafumba batukuvu omuwala ono abadde ayina enkolagana ey'enjawulo ne Bankuba kyeyo mu mbeera ey'okuba nti ate era abadde ayina enkolagana oba abadde ayina kwegamba omukago ne kampuni emu esaabaza ebintu oba esaabaza kago okuva ebweru w'eggwanga okutuuka wano mu Uganda. Kampani eno ye ya Nabham Travel and Cargo Services. Kampani eyo abadde akolanga ambasada waayo. Omuntu okubeera ambasada wa kampani oba okubeera ambasada owa organization kintu kinene kubanga oba representinga kampani eyo. Obeera kifaananyi ekya kampani eyo era emirimu gyonna eruusi gy'oba okola kampani eyo obeera represented obeera olina ekifaananyi ky'ogisiiga kakati omukyalo ono olw'okuba nti abadde ambasada oba ambasada owa kampani ya Nabham Travel and Cargo Services nti abadde akolagana n'abantu ab'enjawulo jjukira nti bw'olaba omuntu ng'ali attached ku kampani omuntu oyo oba kushuwa deal omuntu oyo obeera n'essuubi era obeera n'obwesige mu ye ng'omanyi nti ajja kutuusa ku kinyusi oba kyonna ky'oyagala mu kampani eyo. Kakati omukyalo ono kigambibwa nti abadde ayina engeri gy'akolagamu ne Bankuba kyeyo n'abasuubiza okuba nti abajjako ensimbi n'ababa ng'abasuubiza okuba nga batambuliza ebintu byabwe okuva mu mawanga gye bali okuba nga abireeta wano mu ggwanga Uganda ku ssente nsaamusaamu oba ku bbeeyi ya wansi okusinziira ku kago nga bwekola ki nga bwebeera nti abadde yakakunganya ensimbi ezireyombuka ddaana nga zijja ku Bankuba kyeyo nga bwatyo ate aziwa oba nga abasuubiza okuba nga bawa services zaatatuukiriza era ne kampani eyo erabika kakati kiri matigga kubanga ambasada waayo yagenda maaso n'okuba nga ate mpozi akola ebintu ebitali ku mulamwa kigambibwa nti abadde waakiri yakajja ensimbi ku bantu abawerera ddala nga 14 bannayuganda abali ebweru nga abasuubiza okuba nga batambuliza emmaali yaabwe ne batagituusa era bambi bavuddeyo nga bawa obujulizi ku social media nga bagamba Momo19 yatubba ssente zaffe wabata yatubba ayina engeri gy'azikumpanyamu n'ozibwawaanya ssaako n'okuzikuluppya kubanga actually abamu ku bavuddeyo kuwa obujulizi bagambye nti bo basasula ebintu byabwe fully cleared kwegamba nga basasudde buli kimu naye ebbanga eriyiseewo nga tebafuna bintu bye nga basuubiza juzi nga tebabiraba baatuuse ne baggwamu amaanyi ne bamanya kino tekikyasoboka baatubba era baavuddeyo nga bakola obujuzi kakati n'okunoonyeza kwalaze nti abawala waakiri 14 Momo19 bwati yagenda maaso n'okuba nga bayisaawo ne ssente obukadde obuli 40 zagenda maaso n'okuba nga bakuŋŋaanyamu olwo nno asobola okuba nga batambuliza ebintu byabwe ekitaasoboka guno nno muze guli mbantu bangi saagala kutandika kubanga ate mpozi njogera kampani eno gyakubanga ambasada kubanga nabo balina ebyokunnyonnyola nze wemba nkola ne lifestyle nenkola ekintu ekiri against lifestyle ebintu byekola yadde nga lifestyle ezo okuba tebimanyi era nga munaye mbikola nganze naye ate lifestyle beyina okubeera n'obuvunaanyizibwa ku muntu agikolera oba abadde akola ki agikolera kakati mu mbeera eno wabanga Momo19 nga brand obanga ambassador wa kampuni eyo baba nabo bavunaanyizibwa ku mbeera eno oba
kujino emivuyo era baba ino okubanga banyonyola kubanga bamwanjula era bamulaga nti ambasada waabwe. Kale no wano abawala bambi bavuddeyo nga bakaaba nga baagala okuddizibwa ensimbi zaabwe ssaako n'emikugu gyabwe okubanga munnaaye tebagirabako n'okutuusa olunaku olwaleero. Omanyi ebiseera ebisinga shipping companies zino emirimu gyazo engeri gye bagikolamu muyina okuba abeegendereza nnyo naddala mwabagenda maaso n'okubanga musindika ebintu n'okubanga ate empozi muzikozesa kubanga oyina okubanga oli sookin ng'ebintu by'okola obitegeera ng'obigoberera bulungi ate ng'oyita mitendere egyo emituufu gy'olina okuyitamu tokozesa babbulooka. Ebiseera ebisinga lw'okozesa babbulooka babbulooka bantu ojja mukwasa ensimbi zo bambi atendewalirwe. Ojja mukwasa akakadde ko kamu abiri bubiri busatu ajja kutendewalirwa azirye kampani okujja kuvunaana kampani kampani ngatene yadde kikumi kyo. Kale mu mbeera eyo newankubadde kampani zivunaanyizibwa ku bantu bano naye naffe tubeere beegendereza nnyo yita mitendere emituufu nti weba kampani nga gy'oyiseemu genda mu ofiisi genda mu ofiisi ya kampani eyo. Naye gwe ojja kujja bakuvumbiraawo oyagala ki kutwala bintu kale yitamunze biki biki ekyamazima bagenda kubba ogenda kulaajana genda mu office. Office kale y'ogisange nga yasenguka ngoba nga yavaawo awookkirize nti bannaaye nabbibwa naye ojja kusanga office weeri nga neyakubba waali ekyamazima bakubuuze risiiti ziriwo ze wakozesa nga toyina ky'olaba nga toyina risiiti nga byolina oluusi tebitegeereka ebipapula papula genda mu office jjuza documents nga bw'olina ozijjuza risiiti zifune leka ebintu bitambule bijja kutuuka oluusi wabaawo delays n'ebirala naye ekikulu ng'otambulidde makubo amaki amatuufu mwewale nnyo babbulooka bagenda kusalirako ojja kwagala okusalirako emitwalo ataano oba emitwalo abiri oba asatu oba ana oba akakadde kamu ekyamazima ofirwa obukadde asatu oba obukadde butaano oba munaana ekyo kyo we tutayiga ekyo tukyafiirwa nnyo ng'ojja kwagala okusavinga emitwalo ataano oba akakadde kamu ofiirwe obukadde buna oba munaana kakati ekyo tutakyeteekemu tuyite makubo amatuufu tujuze documents entuufu tugende mu offices naye we tuneesiba kuba bulooka olw'okuba gamenti nze eri bagenda kujjako akakadde nze wano ngenda kujjako kinaana oloze nti agaabiri osevinze ekyamazima ojja kufiirwa ebintu bya bukadde tubeere beegendereza nnyo. Kale mu mbeera bw'etyo Momo 19 ebyo byalimu mu kaseera kano Bankuba kye bamuli bubi baagala ssente zaabwe. Kakati awo nga nvuddewo Joe Kigozi ononno nga deputy wa Next Media Group oba NBS ono yagenze maaso n'okubanga akuba embaga era erabiseeko mukyala we gwaludde ebbanga ng'ali naye naye munaye abantu beegumbulira omuze mukyala abala kubeerako naye n'alyoka amukuba empeta sibye byagundi simanya ate bamukubye empeta mu wiiki bbiri n'adduka n'agenda abantu bakyabiwuliriramu kakati munnange mukyala we bayira abadde aludde naye ebbanga Joe Kigozi yagenze maaso n'okubanga amukuba empeta mukyala Irene era babadde sides wali emunyonyo kolo gwabaddeko abanene nga mwe muli ne Kini Kaliisa nannyini era w'okuntikko owa Next Media yasodde okubanga abeerayo abagagga ab'enjawulo n'emikwano ndoza osobola okumanya kiraasi y'omukolo engeri gye yabaddemu naye nga munnaye bwatyo yakigadde enaasobola okubanga mukyala we Irene yamutongozza wakati uli tebadde batongole naye mtu y'obufumbo nabyo bizibuzibu. Eyo nayo nvuddeyo kakati omuvubuka oba omuyimbi sewa bambi kyaddaaki oluvannyuma lw'emyaka kumi ng'ali mu big talent ajabulidde nakkiriza n'agamba ha bannaye ekibaawo kibaawo era ekimala kimala big talent njibadde mungi weereza naye wentuuse kakati kanneetololemu oba kantambulemu era yebazizza nnyo babadde akolagana nabo mu big talent abawagizi baabwe kusa ate mpozi naye abadde bamubeererawo mu buli mbeera naye n'agamba nkitadde era bwatyo n'abanga yayolekedde okubanga ate mpozi agenda mu empaya ye gye yeezimbidde eno nno yakoze ekibiina ekya Gomba Boy Music Empire era nga naye gyajja okubanga asimba amakanda big talent mukama we Eddie Kenzo
alabi kanga mnangi bajja kubanga basigala kuliziganya kasimu kusisinkana ku nsonga ndala nnyo nenga oboli awo tezijja kuba za big talent nga ekibiina onona abadde nno wa kulusegere nnyo Lady Kenzo erange ebise bisinga obunonya Kenzo solo gamba nti wai sewa sewa omukulu aliwa yabasolo kubanga amukutuusaako bulungi naye kakati wetuogerera munaye yasizidde ku mikutu gye egya social media narangi anaga manchitadde tujja kuba tempozisinkana mu Gomba Boy Music Empire ye tujja kubanga tukiringira kale tumusabira solo kubanga tempozi bintu bimutambulira omanyo oluusi abantu bate bakukanye mbubi oba oyagala nnyo n'oyo gw'oba yawukanye naye asolo kubanga aguka obanga atambula bulungi naye lwakuba nti ekitera okukola obubi abantu nti bawukana bubi abantu bawukana bakoze entalo bawukana banyigaganye ne bannaabwe ekintu ekitali kirungi mu nsi tewali yatondebwa kufana munne buli muntu alina okufa olulwe naye tewali kikuwalanya muntu olw'okuba nti nno mwawukanye aa ekyokubiri toyina kuva wantu ng'oyombeddewo obanga ofunyewo obutakkaanya vaawo bulungi ogende omanye nti wemba asajja kudde nsajja kudde omanye nti wemba obulamu njagala kutambuza bweti buli muntu alina obulamu bwe tewali bantu be batonda nga bajja kufa babiri ekyo haramu era nemba mukozi babiri omu ajja kufa alekewo omulala kakati ebiseera bisinga nemba mukozi babiri oba basatu oba kkumi manya nti mujja kutuuka mwawukane abamu bakole ebyabwe abalala bafe abalala bakole ebirala so mu nsi ebyo mulina okubanga mubyetegekera era mulina okubanga mukimanyi mu bwongo obwo nti ne obwo mulimu ogumazeko emyaka 15 bujjakeera nti oluusi bagobe oluusi mwawukane oluusi ofune ebirala ebyokukola so mubeere nga mubisuubira era nze neewaza nnyo abantu okubanga munyiigira gye muvudde temukikola kubanga ate buli bwolwo nimubanga mwesanga ewalala ne mubanga mulina we muyita kolido nga mwesinkanye naye katulimba mwavaawo mwokubaganya ebikonde muvumanganye mwerangidde bino nabiri mukolidayo munaayitawo mutya ng'ate oluusi alina okuyisaawo oba akuviira oyitewo anaavaawo atya nga mutuufu waleka okyankalanyiza buli kimu kale embeera eyo tujeewale nnyo kubanga ensi tetumanyi gyeraga you can't determine your future ekyo kintu kizibu nnyo tosobola kumanya kyogenda kubeera mu myaka 5 egijja okujjako okwagala okubeera n'okirowoozaako naye ng'ate oluusi kiyinza obutasoboka so emyaka 5 egijja mu maaso tosobola kumanya kiriyo kakati muguno omwaka mwoli tokolamu mpalana tokolamu balabe kola ekyo ky'olaba nti kye kikutwala maaso nze salina sefu.